gya Mukama waffe Yesu Kristo gibeere mu mmwe eri abatuwuliriza n'abatulaba, era nga bulijjo bwe tubadde twogera ku kusaba, era omuntu asaba atya na kiki kyasaba, era mu kusaba ekigendererwa kyandibadde kya Katonda kubanga atuuzibwa mu ffe era asobole okuba nga afuga, kuba Katonda bw'afuga buli kintu kigonda, kimugondera, buli mbeera yonna emugondera. Kati abantu okusaba kwabwe oba okusaba kw'omuntu kwe yalibadde ayagala, oyinza okwagala ebintu bikugondere naye ate n'otakkiriza Mukama w'ebintu kubeera nga yasoose mu ggwe. Kati bw'osabira ebintu bikugondere osobole okuba nga oli mu mbeera nnungi, era ebintu nga egamba ofuna saavisi gye biri oba okuweereza gye biri nga buli kye walibadde weetaaga okifuna. Kati bwe bw'obisaba biyinza okuweebwa naye ate bw'otasembeza Mukama waabyo nga yalina okusooka, kitegeeza tusooka Katonda buli kintu kyonna n'asooka atuuzibwa mu ffe. Kati bino ebyetaago Katonda y'amanya, era ekyawandiikibwa kigamba nti nga temunnaba na kusaba mba mmanyi kimukola ki kimwetaaga. Kati mu kusaba kwaffe tusaba Katonda, tusaba bulamu kuba Katonda alina okuba bulamu mu ffe, era bwe tumusaba Katonda n'atuuzibwa mu ffe ebirala byonna bigoberera Katonda, era ebintu biba biramu mu Katonda. Era enjiri kyovula nga agamba nti mbatuma mugende mufuule ebintu byonna nga mubiyingiza mu Mukama waffe, nga tubiyingiza mu linnya lya Kristo, bibeere biramu bisobole okuba nga bitusaavinga. Erinnya bwe litukulembera buli kintu kyonna kivunnama eri Katonda, buli kintu kyonna bwe kivunnama nga bwe yagala buli vviivi lyonna, buli kitonde kyonna kivunnama eri Katonda lwa linnya. Kati erinnya lye twetaaga okubeera nalyo Katonda gwe twetaaga, era omuntu bw'abeera ne Katonda buli muntu ensi yonna yeewuunya. Katonda tulina kuba obulamu bwaffe bulina kuba bwewuunyisa lwa Katonda gwe tuyina. Era n'okusaba kwaffe tusaba Katonda atuule mu ffe, Katonda addizibwe mu kifo kye, kubanga Adamu ye yayonoona n'ava mu kifo Katonda mwe yali ayisaana okuba nga basisinkana. Kati Katonda bw'atusisinkana n'atuula mu ffe n'abeera mu ffe, y'engeri yokka era yessaala gye tuba tusabye n'okufugibwa ebintu byonna ne biba nga bivunnama. Era tuli wano ku lw'enjiri, tuli wano ku lw'okusaba, tuli wano ku lw'okuyiga okusaba, kuba olyagala tuyigirize okusaba. 12 kitegeeza okusaba kuyigirizibwa n'oyiga engeri y'okusaba. Era tuli wano olw'okuyiga era nga tuyigiriza, naawe obeere omu ku ffe tusobole okuba nga twenkana, nga ne kye tusaba mwenkano, twenkana mu kusaba mu Katonda, era ne tuba nga tutuukiridde ffenna mu maaso ga Katonda ku lw'obulokozi. Era mutume tugenda kulaba ebyawandiikibwa. Tusoma Yokaana 15:7. Tusome 6:7. 15 Yokaana enjiri olw'omukaaga n'olw'omusanvu. Enjiri ya Yokaana essula 15 nyini lwa 5 wentandikidde. Olwokutaano 15:6 15:6. Omuntu bw'atabeera mu nze asuulibwa ebweru ng'ettabi akala, bagakuŋŋaanya bagasuula mu muliro ne gajja. Olw'omusanvu, bwe mubeera mu nze n'ebigambo byange bibeera mu mmwe, musabenga kye mwagala kyonna munaakikolerwanga. Haleluya. Amen. Bw'osomera oluzungu musabenga wano tali ku pureya. Kana bagamba nti waliwo okusaba pureya, waliwo okusaba asiki. Ali mu luzungu olw'oluzungu njagala olunyirira omusanvu lwokka. Wanakulaga atali omuntu yenna. Kino kitwaliramu n'abaweereza boga nti ndi mutume, ndi pasita, ndi nabbi. Omuntu yenna bw'atabeera mu nze, bw'otabeera mu Katonda, osuulibwa. Olwo lw'omukaaga lwayogera, osuulibwe bweru. Kyova okusaba kulina kubeera kwabo abali mu ye. Kyavaga nti oyingire
munda wegalira osabenga. Kati njagala olunyirwa omusanvu okusinga naye mu y'oluzungu. If you abide olw'omusanvu. If you abide in me and my words abides in you, you shall ask what you shall ask what you will, and I will and it shall be done unto you. You shall ask. Ask ye prayer. No. Waliwo akola prayer kusaba n'akola ask nga kwe kusaba kuba bino bye bimu. Waliwo kusaba prayer, waliwo kusaba ask. Era ebisabibwa mu prayer byawukana kubisabirwa mu ask. Kubanga ask kuleetera gwe byoyagala nga gwe. Prayer ereeta Katonda eri bonna. So si gwe ne bw'aba gwe kiyambe ekibiina kyonna. Kati wano waliwo nti bwe mubeera mu nze ne munywera mu nze n'ebigambo byange bibeera mu mmwe musabenga ask. Kinaabakolerwanga ekyo ky'oba tolina. Kati waliwo ayima kyekikyo twagamba nti mujje mu mwoyo tusabe. Ekyo si kyakujja buzi, kyakubeeramu. Akugambe bwe mubeera mu nze. Kikugamba nti bwe mujje linze naye bwe mubeeramu. Si kujja buzi, bwe mubeeramu. Mulina beeramu. Katukiyite nti kubeeramu ye kwe kubeera mu mwoyo. Olina kusangibwayo, olina kubeerayo. Buli ky'onoosabanga kyonna ask kijja kuweebwa, kijja kukolebwanga. Kati abantu tibaawula prayer ne ask. Nakiki kisaana kusooka. Nakiriwa. Kubanga ajja kukola prayer akole ask, akole ask, akole prayer. Kati waliwo ekisooka oddirira ekirala. Kale kabibeere byonna nga bitambudde wamu naye gwakikola ng'oyawula. Njagala kusaba. Ndi mu kusaba ki? Yalibadde ensonga. Era nga nsaba ndiwa. Wakirirekayo kusaba. Naye omale kubeera muye. Mutume wano kyendabawo ekisinga omugaso. Before even you ask, kubanga prayer gye twagize etali ask. Owulira eyo okugamba egenda eri Katonda tebeeramu kyaffe. Kitegeeza bwe tugisooka Katonda n'abeera ng'afuga mufu. Whatever you ask kiba kyangu okukolerwa kubanga weegase ne Katonda. Kati prayer ereeta Katonda kubaawo. Ask ereeta ebya Katonda kubaawo. Kikuteereze bulungi. Prayer ereeta Katonda kubaawo. Kubanga ye byonna mu byonna kusookera ddala kugwa saba. Ask ereeta ebya Katonda kubaawo. Oba nga bikolebwa. Ekyo kigenda otutwala ku Saala gye yasomesa. Olyoka okakase. Osooka ne kitaffe ali mu ggulu. That's the prayer. Kitaffe abeere nga yaliwo. Awo byayagala erinnya biryoke bikolebwe. Kati awo olabye nti ask. Prayer esooka ask. Kati omuntu bw'atategedde ffe nga tugendera ku mulembo guliwo tuli mu kusaba, bagenze kusaba naffe tugenze bali ku lusozi. Kubeera ku lusozi kaabanga nga kabonero nti weeyawudde mu by'abantu ogenze mu kifo eky'enjawulo. Kati nga bwe tugamba nti tuli mu ye, ye lwe luba olusozi mwe tubeera. Kati oyinza kugenda ne ku lusozi kusaba nga ate gwe oli mu kiwonvu, sinakindi oli mu ntaana. Ate ogamba oli mu kusaba. Kuba olusozi yeye ng'oli mu ye. Nga bwe yabeeranga ku lusozi n'asaba, olina beera mu ye n'osaba. Awo kigenda kukolebwa. Kati olwala omuntu tayawula ndi mu kusaba, ndi mu kusaba. Ndi mu prayer oba ndi mu ask. Kuba kintu kijja kutwala kikasuke ku Saala yennyini eri gye yagamba kitaffe ali mu ggulu kye kisooka. Ekitegeeza prayer erina kuleeta Katonda.
asikereeta ebibye erinnya lye emirimu gye byonna byakola ebyo byatukolera kitukolebwa emmere gye tulye tukole byonna bisobola okuba nga bijja kati omuntu tayawula kusaba pureya n'okusaba asiki ako kabeere kabenje mu kanisa kati sitaani ateemanyi kati bw'otandika ne asiki otandika n'ebibye ate nanyini byo kye wasoose n'ogamba weerabidde nanyini byo ate oyagadde ebibye osabye asiki ate tosabye pureya ate ogamba oli mu kusaba pureya egenda n'okusiiba kati aye gwe n'obyonoona okitege kati twetaaga kuba nga tuli mu kutegeera nti if you are binding me ye condition esooka era naye n'abeera ngali munze kiri sayidi bbiri obuvunaanyizibwa obusooka buli gwe kutunuulira Katonda if you abide in me gwe olina okwenyigira mu kikolwa ng'oweete mu Katonda ng'ofaayo bwe mba waakusaba nina kuba mu ye buvunaanyizibwa buli kyokola kyonna kyewali badde obulamu bwo bwonna wali badde obufuba ng'obunyigira mu Katonda katakulaze bw'oba wasabye pureya n'emuleeta yingira mu ye kati naye ajja kubeera muggwe kati bw'osaba this is not prayer now eba asiki naye ate asiki eyo yajjidde mu pureya kati omuntu bw'aba akola nga tategeera waliwo akabenje era sitaani kyova okujjawula nti ebibyo ojja kusaba ekyo bwa sitaani kiba kijja osabye emirembe ate teriiwo osabye kubeera obulungi oli bubi osabye kuwona oli mulwadde kubanga tokoze enkola entuufu kale we nimunyiikira tuli mu kusaba tusaba ebintu si byakusaba busabi wabula kutegeera tuyigirize kusaba okitegeera tuyigirize kusaba era bw'oba otuyigiriza okusaba kino naffe tukiyige tusobole okukikola nga bwe kisaana kati okusaba kwetaagisa naye ate tikwetaagisa wakiri bwatotegeera olina kubeera omuyigirizwa wa mukama waffe yesu olina kubeera omwana olina kubeera mu kifo ekituufu olina kusaba ate ebyo bye yasaba oleme kubeera mubala bakungaanyanga mu kusaba kwabwe ebibavundako ebibafaako ebitalina bulamu kati bwoba toyize nga Pawulo yagamba kwegamba bw'oba toyigirizwa wakiri gwe lya onywe omale ofe kubanga bw'oba toyigiriza n'okusaba ojja tolina na mugaso eri Katonda kati twetaaga kulaba essaala eri nga tusoma Luka 10:11 kubanga wano bw'oba tokitegedde ojja kumala nga tonatandika ate otandike nga wamaze oluusi osaba ate gwe nga toliiwo oba gw'osaba nga taliiwo byonna byetaaga kutegeera Luka 10:11 Luka essula 11 nnyiri olusooka awo olwatuuka bwe yali ng'ali mu kifo ng'asaba bwe yamala ku bayigirizwa be omu n'amugamba nti mukama waffe tuyigirize okusaba era nga Yokaana bwe yayigirizanga abayigirizwa be olunya olwokubiri n'abagamba nti bwe musabanga musabenga nti kitaffe erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bwo bujje olunya olwokusatu otuwenga buli lunaku emmere yaffe ey'olunaku eyawandiika wano naye alina bye yalekamu ebimu sibiraba kati wano bw'oba abagamba nti kitaffe ali mu ggulu era bw'oba osomera oluzungu oba tusome mu Matayo ebikugirayo bulungi essaala eno gye yayigiriza oyinza kusoma mu Matayo abamu olw'enzikiriza zaabwe balina bye bajjamu nga bibakutteko era naffe kino bwe twali tukinyonnyola ab'enzikiriza endala n'abakkiriza b'omuzikiriza ezaffe nga balokole bayomba kati ebimu bibatulugunya ne baagala bateekemu ebyabwe bafiitinge nekyabwe naye toyinza kutereeza Katonda alina kutereeza kati akugamba nti musabenga bwe muti kitaffe ali mu ggulu
mutume katusome kati y'amatayo wano ate tikirabisibwawo kukundi kati kyembadde njagala nkusooke nkulage eno olyoke omanye ti nabo byabatabula ne batandika kuwandiikamu ebitategerekekamu bo nga bwe kibafiitingira kitaffe tisikubeera nti kitaffe naye walina kubaawo aliwa kubanga muga nti kitaffe erinnya lyo kiba kibuzeeko olina abanga omanyi aliwa kubanga waliwo kitaffe mu nsi oyo n'erinnya lyo oba titwetaaga twetanga omuntu yenna kitaawo ku nsi kati soma Matayo katusomeyo Amatayo essula y'omukaaga nvudde ku lunyiriri olw'omwenda anti wano ensobi eriwo si nsobi naye ate wano omuntu ayagala fiitingemu nga bwe batereeza essaala zaabwe bwe bamukole nga bw'ayagala nedda enkola eryemu kitaffe aliwa ali mu ggulu osoma mukaaga nsomye Matayo essula y'omukaaga nvudde ku lunyiriri olw'omwenda kale musabe bwe muti nti kitaffe ali mu ggulu ekyo kyokka n'okomaawo buli omu kitaawe ali mu ggulu ddi bw'abeera mu ggulu kubanga kitaffe singa abadde mu ggulu twandisabye nga bya mu ggulu kati ayinza ba mu ggulu ate n'osaba ebivunda oba weeraze wawuugwa kati we bwaga nti kitaffe akyogera bwogezi bwakyayogerwa ali mu ggulu naye okakasa ddi bwafuuka kitaawo ng'ali mu ggulu nga kitaawo mu nsi takyaliwo ebya kitaffe bya lugero ng'olabira ku by'abantu kitaffe kyekyo kyobwazaali ekyakuzaala bangi bazaalibwa era bonna twazaalibwa olw'okwegomba kw'omubiri oyo ekitaawo gwe mubiri naye kitaffe ali mu ggulu gwe mwoyo eyo ye pureya ereeta katonda kubeera mu ggulu nebye tusaba nga byawa bya mu ggulu n'okulowooza kwaffe nga kuliwa naye ate ojja bulaba okusaba kw'abantu ne pureya rikwesi zaabwe zonna kitaabwe ali mu nsi ne bye banoonya ne bye balowooza bivunda bigwawo era baagala kubeera b'amaanyi bazikire basinge ne katonda kubeera b'amaanyi atawuwale kizibu era kyava agamba nti tuterekenga obugagga bwaffe kubanga abutuwa naye onooterekayo ennyumba yoba poloti y'omuggulu bayinza okuterekayo nabo mu ngeri nyangu kitaffe ali mu ggulu nzizeeyo Matayo mukaaga olunyiriri lwa mwenda kale musabenga bwe muti nti kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe analyonoona katusabe nti tuli mu kugamba tuli mu kusaba tukuŋŋaanye tuli mu kusaba kitaffe bw'abeera mu ggulu okole ki erinnya lye bwe litukuzibwa okole ki tiritukula tali mu ggulu kati kukyogera bikola ki kyovola nti okusaba pureya kulina ekintu kyekukola nga kuleeta purezensi ya katonda okulabisibwa mu ggwe ne mu balala tekulina connection ne byetaago byo no bwe kibe kyetaago kiri kimu nti ofune katonda otegeere katonda abeere mu ggwe mubeere naye okwo kwe kusaba ekisusse kwebikiriza kiba kirala ekisusse awo ebyo byammwe kale musabenga bwe muti nti kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe nyenze ku lunyiriri 10 obwakabaka bwo bujje obwakabaka bwo ne bw'otakyogera weebuli naye ate okusaba kwaffe bujje bulabisibwe muffe era ga nti obwakabaka bwa katonda buli kumpi mwenenye era enjiri ereeta obwakabaka ereeta katonda tereeta visa tereeta binu tereeta poloti tereeta mayumba tereeta byonna kitegeeza bwe tutukuzibwa erinnya lye bwe liba litukuzibwa muffe naffe tutukuzibwa kuba katonda mutukuvu atuula watukuvu kati kyova olaba enjiri n'okusaba byonna byawaba era byakyama n'okusaba kwakyama ffe tuteererwawo okutereeza ebyasoba ne mu byonna ne mu kusaba enjiri bye yalejjawo enjiri ya leero byereeta okusaba okwedda bye kwajjangawo nga batunda ebyabwe baleme kwetaaga okusaba kwa leero bye kuleeta basobole kwetaagira ddala kati ebintu byasoba mutume ogedde ku obwakabaka bwo bujje mukama waffe agamba temwanunulibwa na bintu ebiggwawo
bitezo bwakabaka bwa Katonda bwawukanye ku muntu byayayanira. Anti wuliriza okujja obwakabaka mulina bujja obwakabaka obubaddewo okusaba kwaffe wave obwakabaka Wajja obwakabaka obujja. Tonnajjawo kabaka ate oyagala Katonda Oyagala obwakabaka bwe bujje. tekisoboka. abeere mu ggulu naye nga waliwo kitaawe ali mu nsi ng'ekibi mwe wazaalibwa kikyafuuka tekisoboka. Aha. Obwakabaka obujje Mm. byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. tibiyinza kukolebwa nga waliwo ali kukola mu nsi. Mumala kukyuka kwenenya kujjawo Omukozi Omukozi. akola ebibi awo ne mulyoka mugamba kati bwe byoyagala byeba bikola ki kati bwe mba sijjeewo akola nenjogera bwogezi nti byoyagala bikolebwe ne bwe njogera sisabye kyenva kugamba nti okusaba pureya kikolwa Kuba si bigambo. agamba okukola kwoyo we kuli ne kaakano omubi omubi ne kaakana akola okutuusa nga tumugyeewo netulyoka tugamba nti kati okwagala kwa Katonda kwe kuba kukolebwa. kali bweboga nti byoyagala bikolebwe tebiyinza kukolebwa nga kola omuleseewo ate nga kolera ne muggu. Kitaffe ali mu ggulu tasobola kubeera mu ggulu wadde newankubadde ali mu ggulu nga waliwo kitaawo. Yajja beera mu ggulu naye erigwe nga tali. Kyovula bangi basigadde basajja ba Katonda lwaki Lwa kitaabo balina kitaabwe mu nsi twamulaba nti kwekuvunda n'envunyu be baamuzaala naye ffe abaana ali mu ggulu kuba kitaffe mu nsi yakola ki yafa nga gwe mubiri ogwatuzaala gwe gufa ne tulyoka tubeera bamulekwa n'atwezaalira nga bamulekwa. Okitegedde? 11 otuwerera emmere yaffe eya leero. Kyogamba nga bawe emmere baali tibalya omala kujjawo emmere si kyakwogera nti otuwe emmere ne bw'onookyogera tejja kujja. Bameka bakisabye n'etajja Ye baawula emmere n'emmere. byonna okugamba nti kitaffe tuwe emmere ya leero nga mumaze kujjawo emmere kati bwe nzijjawo emmere ne bwe mba soogedde butereevu mba ngambye nti mpa emmere eva mu ggulu eya leero naye ate ngireseewo nze ndi mu kwogera oba kyawandiikibwa tuwe emmere yaffe leero teriiyo si kigambo bugambo maanyi. Andi Katonda era agamba mu mala kinaga ndiba nenya olw'omuli waliwo ali emmere waliwo muli Katonda mugjewo n'emmere ekitegeeza okusaba wano kinyweza tikitambula na kusiiba. Ekitegeeza bwe mba nsiibye ndi mu kujjawo emmere butereevu ndi mu kusaba emmere koleki ejje Katonda kubanga ojjawo eno. Okitegedde? Kati okusaba n'okusiba toyinza kubyawula. N'olwaleero osangayo abagwagwa n'osangayo bananfuusi bali mu kusaba nga tebasiibye bali mu kusiiba nga tebasabye ate bwe babikola byombi ate nga tebamanyi kye bakola ate bye bali mu kukola nga bali mu kusiiba kwabwe bali ku visa ku nyumba ekkanisa mabaati ebintu by'ekisiru. Okiwulira? Twetaaga banga tuli mu kukola tusiiba olw'emmere ya Katonda. Essaala ya kukola si ya kwogera. Olunyiriri ndi ku lwa 10 nsoma Matayo essula ey'omukaaga ngeze ku lunyiriri lwa 12. Otusonyiwa amabanja gaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatwewolako. Katonda asasula mabanja oba asonyiwa mabanja? Asonyiwa. Agamba nti omubiri tigubanja naye omwoyo gwe gubanja. Kataga tusonyiwa amabanja kati omubiri nga weeguli era tolina buyinza oga nti tusonyiwa. Omubiri bwe guba nga weeguli gwe gutuleetera okuba nga tubanjibwa. Kuba gwo tegubanja. Omwoyo yakola ki? Yabanja. Kale bw'oba tweyawula omwoyo n'omubiri n'ogamba otusonyiwa amabanja gaffe oli ku bibyo. Kati tetuba na njawulo n'eddiini zonna ze tuvaamu. Bwe tuba tugaba kitaffe ali mu ggulu erinnya lye tujja emmere ya leero tebirina makulu bisigala bigambo bwe bityo kuba kyawandiikibwa. Buli omu asobola okyogerera. Ate waliwo nayinza okugamba nze sirina bbanja tebammanja. Waliwo ye nga yabanja n'abalala. Kati yagambye nti nsanyuwe era naffe tusanyuwe. Ekitegeeza tulina ebbanja eri Katonda.
ebbanja liri wantu omwoyo abanja obulamu obwamunyagibwako mubi kati omubi yetabanja ye yanyaga yamala kati tusanyuwe ebbanja kikolwa kyakwawula omubiri n'omwoyo olwokuba tusanyuye oyo nga twawula naye n'atusanyuwa kati si byakwogera kati olagamba tusanyuwe ebbanja ng'ali mu by'omu banka emu gy'omanyi ali ku looni okakasa zijja nakweyongera ng'oli mu ebyo bw'oba toyawudde kubanga ffe abawola amawanga n'ate bw'aba tobitegeera tojja bitegeera tusonyiwa amabanja gaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatwewolako ngenze kulinywa 13 totutwala mu kukemebwa baana batwewolako gwe tusanyuwa anatwewolako okukyalo kyamu akubanja 10,000 ye mubi kale ffe tumusanyuwa naffe okusanyuyibwa kale bw'oba tomanya omubi ne byosaba tobitegeera kyovula nakugambye nti okukonkona nyumba y'omubi okunoonyeza ennyumba y'omubi era okwagala oyagala omubi n'okwanukulwa n'oyanukulwa omubi byonna bimala omubi amala kukkiriziganya naawe nga bwe yakkiriziganya ne Yesu n'agamba nti gwe oli mwana wa Katonda okiwulira eno Katonda ne kikakasibwa gwe bw'olumba eno noga ndi mukusaba ndi mukonkona Katonda oli ku bibyo ndi mukunoonya oli ku bibyo ekitegeeza omubi ono engeri gye tumusonyiwamu ebbanja lyatulinako yengeri yokka gye tuba nga twawukanye naye ebbanja liba liwedde ebbanja nga tuli naye liriwo tirina we liraga ne bw'osaba Katonda kati ffe tumusanywa ebbanja lyetulina naye nga twawukana kati awo ne tuyita naffe tusonyiwe nga twegatta naye kati bintu byakukola olunyiriri olw'13 totutwala mu kukemebwa naye otulokola eri omubi ndowooza okitege bwe tumala kwawukana naye kanogamba toddamu ate tutwalayo kuba ffe tukoze eki twawukanye naye tonzaga nti totutwala mu kukemebwa ate nga tomanyi tonnaba kwawukana tonasanyuwa ebbanja ate gosaba osanyuyibwe tekisoboka katonzaga nti totutwala mu kukemebwa kubanga omukemi ye sitaani kati tukisaba totutwala nga twategeera nga twayawukana naye naye bwe tuba twegase goga totutwala ate totutwala ate nga gy'oli era bwe twadde tutandika okuyigiriza ku kusaba kuno twayogedde nti mukama waffe abayigizwa abagamba musabe nga muleme kuyingira mu kukemebwa naye ate tulaba nga abafumbo abagamba nti temumangana nga musobole kufuna ebbanga ly'okusabirangamu omubalemu okuba nga bakema okiraba kati wano setaani afuna waayi mu kukema kuba muli bafumbo lwaki mwegase okifunye kati kiri kivaayo mwegase omwoyo n'omubiri beegase muli bafumbo kati muyinza obutakemebwa kati twamukemebwa kivaawo ate nga muli wamu ndowooza okitegeera kati omuntu yeetaba nga ategeera era nsobola bwe tuyogera ku bufumbo ne saala ono atabitegedda nze obifuna luvannyuma naye ate esaala esabibwa eri abaana tesabibwa eri abo basajja tesabibwa eri abafumbo tesabibwa eri abo y'abato era basaba eri kitaabwe twagala omaliriza esaala eno mu bumpimpi naye nga wanagamba twamukemebwa buli bw'otwalibwa mu kukemebwa otwalibwa okwegombako nga gwe mubi n'okwegomba kwagwo kati gy'otwalibwa naye bw'oba wayawula nagwo nimwawula omwoyo n'omubiri nga wayawula ebitagasa kuva mu bigasa awo totwalibwa era esaala eba ekola naye bw'okyogera bwogeza ate nga tomanyi ng'oli mufumbo gwe mubeere nga mumanga neera timulifuna bbanga lyakusabiramu ebbanga ly'okusabiramu ng'oyawukanye nga bw'olwo omuntu yeeyawula ku bantu n'agenda n'asaba ng'ogenze mu kisenge ne weggalira nga mwawukanye awo osaba kitaawo awulira tumalirize mangu totwala mu kukemebwa naye otulokola eri omubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe amiina kyetuva twayogedde ku mirembe egiva eri Katonda egiri mu Katonda egiri mu gyonna egyo mirembe kyewalibadde osaba obwakabaka bubeere bubwe eyabadde n'obwakabaka ng'avuddewo ekitiibwa kibeere kike eyabadde n'ekitiibwa
nga kivudde kyovola abasajja bakatonda bali mu kunoonya ebitiibwa olw'ekitiibwa liwo ekyo kitiibwa kyabwe si kya Katonda ffenna tunabanga tewalasingamu n'ekitiibwa tunabanga tewalasingamu tubale tunoonya ekitiibwa kya Katonda ekya Katonda kubanga yaliwo naye bwe tuba tunoonya ebyaffe biba byaffe n'emirembe tewaba kati emirembe gye twogerako omuntu gye yali badde asaba mu butuufu bamaliriza essaala yonna ng'emirembe gyegikola gyegiwoliwo nannyini gyo nga dwe twasoose ate nga ye gye emirembe gyaffe nga dwe tusemba nayo kati essaala yo osanga ng'etandika n'ekirala emaliriza n'ekirala tosabanga toli mu kusaba oli ku bibyo era mutume wano ndaba nga eno essaala eringa eyanukuddwa kuba basabye Katonda kitaffe ali mu ggulu bwakabaka bw'obujje jjukirayo gye emirembe era gye gimaliriza emirembe wegiri ye nga gy'emirembe gyaffe ate amaliriza ng'emirembe gikoze eki kati osaba emirembe bw'ofuna visa egyo mirembe bw'ofuna poloti egyo mirembe bw'owasa egyo mirembe bw'ozimba ennyumba egyo mirembe kuba buli muntu kyasaba akifunamu obuyinike kati tutandike tuddeyo era okusaba okwalagirwa tusobole kufuna ekyo Katonda kyatutegekedde emmere ebeewo mu nnyumba bulajja beere nga wonyezebwa agamba nti ate ezza emmere kati ye bw'aba emmere ate ng'eri mu nnyumba oba osaba ki ekirala agamba emmere n'ekyokwambala bibalenga ye kyekyambalo kyaffe era kyekyokulya kyaffe kati weetaaga ki kubaga nze emmere kati mwe abasaba nammwe abasabi prayer warriors ate kyekiseera kuddayo mubeere ddala ba prayer warriors nga musaba ng'okulagibwa bwe kuli ekyo tukikiriza nti kijja kukolebwa era ababiwulira n'ababiraba musobole oba nga temuwakanye ne mwegatte ku kino mwetaaga kuyigirizibwa okusaba nga Mukama waffe bwe yayigiriza fe atutumye kubafuula abayigirizwa be kyekiseera buli muyigirizwa asabenga nga bwe yalagira Mukama batuweera omukisa era tusabye emirembe gye ginywerera gibeere gye muli nga ye yennyini gy'emirembe mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe.